Enaku zino abaana ab'obulenzi ebyokuwasa bibalemye kubanga abawala bwe babasisinkana balina lisiti yaabwe eriko olina omulimu. Nvubuka n'agamba nti mbadde nnoonya bunoonya ofuna sente mmeka nti ate nkunyonyodde n'omulimu sinnafuna ne sente tezinnajja. Oyina emmotoka nti munnange mbadde sinnakirowooza. Ozimbye ennyumba nti mbadde ngamba nti Reverand twogerereko n'abazadde bogereko n'abaana baabwe ab'obuwala era ndowooza mubalaba abamu tebannafuna babeezi kubanga balina lisiti oba mwe mubibateekamu bamaama. Abaami abafumbo mu Busaabadinkoni obw'e Nateete abeegattira mu kibiina ekya Fathers Union leero bakozesa olunaku lw'omuyima waabwe Peetero ng'emikolo gino giyindidde ku kkanisa ya St. Mark Besani Ebbira mu disitulikiti ey'e Wakiso ng'okusaba kuno kukulembeddwamu Reverend Herbert Ssettimba Kigozi nga kutambulidde ku mulamwa ogugamba nti empuliziganya mu maka. Bw'abadde abuulira Reverend Ssettimba asabye abafumbo okuwuliziganya kibayamba okutambuza obulungi amaka gaabwe ng'ayogedde ku baami abazaalazaala buli wamu ate ne batayanjulira bakyala baabwe baana kyagamba nti kikubye abakyala bangi encukwe abamu ne batuuka n'okuzirikira mu nnyimbe ng'abaami baabwe bafudde. Empuliziganya kikulu nnyo kubanga mulimu sending and receiving of the message n'oba nga munno oyogera naye ate n'ebikolwa by'okola kubanga oli ne bwakuba bukubiriiso aba akoze empuliziganya. Agamba nti waliwo n'abasajja bangi abafuuse basse kibotte mu maka ekiviiriddeko abaana okukula omuwawa nga bano abasabye okukozesa obuyinza bwabwe ng'abaami basobole okutambuza amaka amalungi n'alabula abazadde abafudde abaana baabwe ekyettunzi ekiviiriddeko bangi okudibira ku luggya olw'abasajja okutya okubawasa nga babasaba ebintu ebingi. Buli lw'otayimirira mu makago kwogera ky'olina kwogera n'okuyimirira ku sitaani ng'omusajja nga head of the family okutambuza amakago obulungi empuliziganyaayo ne communication ne byoyogera ne bw'osaana okutambuza amaka nga biri kiriya. Enaku zino abaana ab'obulenzi ebyokuwasa bibalemye kubanga abawala bwe babasisinkana balina lisiti yaabwe eriko olina omulimu. Nvubuka n'agamba nti mbadde nnoonya bunoonya ofuna sente mmeka nti ate nkunyonyodde n'omulimu sinnafuna ne sente tezinnajja. Oyina emmotoka nti munnange mbadde sinnakirowooza. Ozimbye ennyumba nti mbadde ngamba nti Reverand twogerereko n'abazadde bogereko n'abaana baabwe ab'obuwala era ndowooza mubalaba abamu tebannafuna babeezi kubanga balina lisiti oba mwe mubibateekamu bamaama balina lisiti. So nga mmwe abali wano abakwata emyaka 4 mu bufumbo mmwe bano ba Eliabu Senkuule Mulindwa mwafuna abantu abo na bigambo mwamatiza bamatize temwayina kantu. Rebecca Wamala nga ye nnamwandu we yali omuyimbi Eri Wamala yeebaziza Katonda amukuumye emyaka 2 bukyabba ava mu bulamu bw'ensi eno ng'asabye abaami okukozesa obuyinza bwabwe mu maka. Yesu Kristo okubeera omulokozi we akubeera okulongoosa n'okutereeza obulamu bwe ku lunaku luli ng'omulambo gwo weeguli ng'ogenda butereevu mu ggulu kubanga Katonda nga tayagala obubi okufa wabula ayagala okuleka omuntu okuleka obubi bwe asobole okubeera omulamu. Ye Ssaabadinkoni Venerable Bike Buwembo ahezaayozezza abaami olw'okutuuka ku lunaku lwabwe ng'abasabye okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe mu maka kuba bangi babusuulawo dda. Tweyongera okutegeera nti ffe mutwe gw'amaka ffe tuvunaanyizibwa abakyala n'abaana ne Katonda baatuwadde mu maka gaffe. N'olwekyo abafumbo mwenna mu bufumbo buno butukuvu bwe njogerako buli obulala ebyabalala sibimanyi naye buno obutukuvu twetaaga naffe okubeera abatukuvu nga Katonda yatandika amaka bwali omutukuvu ng'eyagatta abaami n'abakyala bwali omutukuvu abaami n'abakyala nabo beeri batukuvu. Ate abasajja tweyongere nnyo okufaayo ku bakyala baffe okubalabirira kubaagala amu n'abaana n'amaka gaffe olwo nno eggwanga n'ekkanisa binaanywera. Zaaneti Namatovu ku lwa KSTV agaleero.